Yes, Kupro Gen Media atematu oluvanyuma olw'omukulu Gravity omutuju okuvuma Bobi Wine ate n'okumubanja eddwaliro n'okutuuka osaalimbira ku ttaka lye erye busabaala n'atwalayo obusawo bubiri obwa seminti ate kw'otadde n'obutundu obw'omusenyu kyaddaaki afunye olukusa n'asisinkana genoyowe eriyitibwa bwa Museveni wali e Kololo era mu byonna wafunye akakisa kano asobodde okuddamu era n'ayogera n'agamba nti balina projekiti gye batandise era nga naye baagala asonde olwo bazimbe e Busabaala ate ewa Bobi Wine bazimbeyo eddwaliro kamukulekere omwewulirireko mu bigambo bye ku ProGen Media.